Namuzaala gyali eyo. Mukyala ki Angel? Ah, Angel yazaala nno njagala mbabuulire. Eddi. Angel yazaala naye akaana nakalabako omukono. Kiki ekikakulabyako omukono kako? Namugamba nsindikire omwana mulabe. Yansindikira kakono kati. Kati omanyi edda mu byalo nga okutegeera omwana batunulira njala zino. Gwe omukono gwe bakusindikira enjala olaba nga zizo? Nalaba nga akange nenjala gogo omanya nti muntu. Linda kakana kabbanga ki yakusindikira? Mu bbanga ki yakusindikira omwana? Kaali kannaku oba bbiri. Emabega? Kati awayiseewo nga weeks 2. Weeks 2? Kitegeeza Angel wamulekamu ettu. Mudulira ebbanga ki nga Angel nga temweraba? Angel tubadde tweraba. Naye nga tubanza oba weeks 3. Nga temweraba. Gwe wasembayo mulaba mwezi weeks 3 yalina olubuto. Yalina olubuto. Kaweere bamanye naye avuwala. Bagende babbeko ewalala. Naye nga kituufu tokyalinamu yadde ekuba ennyonyi. Oli kabadi katugambwa yavuwa. Ate kabadi akaawa nsiina ssente. Wa naye tavani kiiki bagitwala. Ennyumba tugiraba ekalira lwase TV teriimu. Baagibbamu bubbi omusajja yayita awo nejja n'agibbamu. TV? Emaze ebbanga ki nga bagibbye? Ng'embwa weeri n'omusirikale waali kye kinneewuunyisa. Pressure yankubye nga nina okuddusibwa mu ddwaliro ne ngenda mu ddwaliro naye banzijanjabye ne biggwa mpulira bulungiko. Pressure zakubye zavudde ku ki? Pressure za bino ebigenda mu maaso bintu babitwala. Era zeezo. Lwasa ebintu bizibu tubadde tubizze tubiraba wano mu Guni tugamba katukunoonyeko wali kyali waffe. Otuvuga n'otutwala e Masaka nga tugenda okuggulawo Tavani Kiika ogwokubiri. Tugenda okuwulira ebintu byonna bigenda kutya ebitutte. Oli bulungi? Ate nnyinza okuba bulungi ng'oyo ku mawulire ago g'oyogedde. Siri bulungi. Toli bulungi. Bangambye wazirise. Nazirise ntya? Sinazirikawo kulimbalimba. Bangambye wazirise ne bakuddusa ne mu ddwaliro nga kiri bubi. Gundi yazze pressure yankubye nga nina okuddusibwa mu ddwaliro ne ngenda mu ddwaliro naye banzijanjabye ne biggwa mpulira bulungiko. Pressure zakubye zavudde ku ki? Pressure za bino ebigenda mu maaso bintu babitwala. Era zeezo. Lwasa kati weetaaga special attention oba watuuse ne pressure okutuka mu bintu ebyo. Abantu beetaaga ki? Weetaaga special attention kati we byatuuse. Kulabirirwa nnyo kubeera nga oli ku time watch. Zonna ziba ssente kasita wabaawo ssente tewali kisobola kuntuukako. Toli bulungi ebyaddala nze nkulaba nenziramu gy'oddamu kakati ekintu kitambula kitya kuba twawulidde Tabaniki kwe bagitwala ennyumba y'e Masaka biki wano wo tulyoke Bulaga. Naye ennyumba y'e Masaka neyabagambye. Eri okay. Kakasa abantu bantu beeraliikirivu bakweraliikirire nga wa sponsoringa mikolo gy'abantu. Tewali kizimbe kyange kirala kitwalibwa naye Tavani Kiiki bagitwala. Ennyumba tugiraba ekalira lwase TV teriimu. Baagibbamu bubbi omusajja yayita awo nejja n'agibbamu. TV? Emaze ebbanga ki nga bagibbye? Ng'embwa weeri n'omusirikale waali kye kinneewuunyisa. Poliisi bwe yajja nagiga anoonyereze yeetaaga okusibwa kaabe mutabani wange mukwate omusibe. Teyatwala musirikale. Emaze ebbanga ki nga bagibbye? Oba omwezi guweze ndowooza. Lwasa gwe tumanyi obulungi oba obuntu butono olunaku lumu TV yali eddawo. Nedda ssebo era baginone. Njizzeewo era baginone. Lwasa otandise kwekwasa. Ate kwekwasa ki? TV baginone. Kati kankubuuze. TV n'essimu ki ekisinga okuba eky'ebbeeyi? Essimu. Esimu TV gye buli emitwalo meka mitwalo esimu kati gwe esimu z'okwata. Kati bwe mba nasobola okugula essimu eno 8 miliyoni, kati TV ey'emiliyoni 3 yeyandibadde nemu okuzzaawo. Lindako, wakwatanga essimu bbiri nga temuli kika kino. Kati raba buno bumapeesa, ojja nafuna tetanus. Obadde ki, twaliza muli. Okategerako ne radio. Ah, kamala ne kabuuka ne Kekyazi. Rediyo. Ebintu byotabagire, enjala zigenda buukamu. Naye TV abaana gibaddizeemu, leka nawe, obuntu busonga butono. Obusonga butono, TV abaana gibaddizeemu. Nze siina baana wano, nina wano abantu bakulu. Bo tebalaba TV? Hmm? Bo tebalaba TV? Balina TV eyaabwe wali awo, waliwo TV eyaabwe awo, olabye oyalaga, waliwo TV. Omwana eyabba TV emizindalo yagireka, yakusaasi. Eno eyawano yange. Gye babba. Aye nange sibaagala mwantama. Toyagala bantu? Saagala bantu, nze njagizaawo nayagalira wonna. Abantu bali bajja besobola nga bajja wano okulaba TV. Hmm? Bali besobola. Nze kuba bwe baba bagibba tebadde kaweere bamanye nayavuwala, bagende babbeko ewalala. Naye nga kituufu tokyalinamu yadde ekuba ennyonyi, oba oli kabadi katugamba wayavuwa? Ate kabadi akaawa, nsiina ssente. Oli bulungi, obeeraliikiriza. Nkugambye siina ssente, kyekikulu. Ate obuuza otya nti ndi bulungi? Atalina ssente abeera bulungi? Kuba kati pressure zatandise okulinnya buli ddakiika. Simanyi munnange. Ye ndaba screen saver yo, ndabako omwana omuwere. Wazaddeyo omwana omulala? Oyo muwere kweri. Wuuno tanaweza na mwaka, wuuno omwana. Eh, tanaweza bulungi mwaka, kituufu. Ono namuzaala gyali eyo. Mukyala ki, Angel? Ah, Angel yazaala nno, nyambabuulire. Eddi. Angel yazaala naye akaana akalabako omukono. Ki kakola byako omukono kako? Namugaa nsindikire omwana mulabe, yansindikira kakono kati. Kati omanyi edda mu byalo nga okutegeera omwana batunulira njala zino. Gwe omukono gwe bakusindikira, enjala olaba nga zizo? Nalabanga akange nenjala gogo, omanya nti muntu. Tinda kakana kabbanga ki yakusindikira, mu bbanga ki yakusindikira omwana? Kaali kannaku oba 2. Emabega? Kati awayisawo nga weeks 2. Weeks 2. Eh, kitegeeza Angel wamulekamu ettu, mududde ebbanga kigenda Angel nga temweraba? Angel tubadde tweraba, naye nga tubanza oba weeks 3. Nga temweraba. Gwe wasembayo mula mwezi weeks 3 yalina olubuto? Alina olubuto, alina olubuto, naye gye yaluzaalira saaliyo. Teyakugamba nga agenda mu ddwaliro? Yansiibula agenze waabwe. Awo wayitawo ennaku n'akandaga, yandaga obukono osaliza wano bwoti. Ne mugamba mpa ekifaananyi kyonna ndaba omwana. Yagaana? N'asindika ekiramba, nenkiteekamu olugalo, mba nkyetegerereza omwana, nenva mu bantu nzira ebbali nga ziye netegereza. Ekibula yateekamu one time view. One time view ojja kuginjigiriza bwe bagiteekamu wano. Ngenda gikuyigiriza, kuba olina bweoyagala nawe okweka ebyama, alabako yekka yalaba, wagenda oyita abalala nga kigenze kyeyakkola nomaliriza nga tewetegereza oba omwana wuwo. Nze natya. Muyite omwana, muleete wano ewaka omulabeko, kati engeri gyobeera ewaka. Ah, bw'oba tayagala. Naye n'amuleeta, omukkiririzaawo, omusoosa ku DNA? Nja mukebere. Byewakola tobikkiririzaawo? Ii, goba abikola newewaganya mbu wakola gavubuka nga gyegali gammwe. Lwasa mpola mpola. Ate ndi Siriiko gazi. Bwogamba gaazi olinga ogamba nti nze nange nakwatawo. Gano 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 kano kasooka okunooba, ate obuyo yamutwala. Ani? Oyo. Ono ali ku kamera? Oyo ali ku kamera. Yakwatanga mukazi wo. Naye Lwasa, saawa zonna okkiriza oli mwavu. Ku ssente zewateeka mu bakazi, buli mukazi singa akwata n'akudizaayo haafu, todda engulu? Njakukozesa abasiru ng'ani ayinza okuzza yadde 100? Banzinziba n'okugaggawala kwabalema. Eh, nokale tugambe bugambi, singa Badaga budaazi. Tubateeka ku nninga, nogamba muzeeko haafu ku ssente Lwasa ze yabateekamu. Sizaagala ezo. Ezo zaagenda zaagenda. Kati nerabidde, ononzijukiza, singa tukwata haafu gye wateeka mu Diana, tekuyamba? Gye wateeka mu Angel, gye wateeka mu kino ekiwala kyewalinga nakyo ku Salaama awo nga munywa omwenge. Kyani? Nga tunagenda ku Vanessa, waliwo ekiwala ekirala ekyali ekinene. Essanyu. Eh, kisanyu. Ono Sanyu bambi teyalya sente zange. Yanywanywe. Oba teyalina mukisa, simanyi. Yajjanga ziweddewe. Zaaliwo ne Ate Vanessa, onamanyi Vanessa yakujja omukono mu kibya. Ah, oyo tawena, eyanga bisalooli ya sukaali n'omuceere wano. Naliwo. Waliwo. Nga tugenda bitwala, ng'ogambe tubitwale oba taliyo oba gyali. Wano mbirya. Eh, watuwaako alyako. Kibi nnyo. Ate kibiiki bintu wali obiguze, kituufu. Kibi nnyo. Kati ki ekiddako, Lwasa? Ogenda kwerangirira gavumenti ekuyambe, kuba kati oli wano? Awo Kyekibiina. Wendi. Lwaki tewerangirira bankrupt, oveeyo ogambe bakuyambe? Gavumenti ateyamba. Ate nga mwe muli wano. Ate oba nze yampadde ssente, naye n'omuntu gwe yampadde okuba nga mucontactinga nemukyusa mu kifo. Nemukyusa. Pulezidenti yampadde ssente, pulezidenti, male ebbanja, naye nankwasa dokita. Dokita takyakwata simu. Wamukola ki? Bagenza omukwasa nga muyina ebizibu byammwe. Takyakwata simu ne bwenkuba, naye era tomunenya, ofiisi yagivuddemu. Yazimpa nankwasa dokita, ate olweggulo namukyusa. Ekisi bayita ekuba obunaku tekya. Eh, bo omunaku tekya. Bamukuwa ku makya, olweggulo ne bamukyusa. Kati gwe bataddewo tomumanyi? Oyo takwatira ddala. Batadde wani? Waali awo omukyala mukyoli, oba oyo takwatira ddala. Amakubo ge wayisemu ogenda ewa pulezidenti akwese, lwaki sigwaddamu noyitamu mugambe mukulu gwe wankwasizza omu yavuddewo? Anakyala ddi e Lwengo? Twasisinkana Lwengo. Gye wamuwambira? Eh. Nempalira ne mugaa, "Ssebo, bantwala bamalawo, nzigwawo. Ssebo, nkole ntya?" Tiggwani nti nze kadogoowo. Mpulira. Nagajangu wano ninzija nemugaa, "Munnange, bankwata ebintu byonna byonna byonna, babigenda bitwala banka, nkole ntya?" Nanga, "Tofaayo, tugenda kuyamba. Dokita omuna wandiika ebintu by'omwana oyo." Ogenda okulya. We twakoma awo yawandiikira. Mane manyi ate ffe tukaaba, mmwe ate temuteekeddwa kaaba. Pulezidenti yannakuwalirako bambi. Kituufu. Naye Wabadde musajja we Masaka eyo. Naye Obadde ndowooza omukolera nnyo. Naye ndowooza yeerabira. Ate teyeerabira, ate nga yakwasa omuntu mpozi kyeyeerabira kukyusa muntu nga tannakumaliriza. Nobadde Yandibadde ankwasa gwanawangala naye wiiki. At least mweke Naye wandibadde. gwagenda okugoba olunaku olwo lwennyini n'akwasa oyo. Eh? Sifuddeeyo, nze nsirise. Oba abo bakwagala, omanyi oba munakasente tofugika. Ate sifugika ntya? Lwasa tofugika. Wano oyingira bukya. Tofugika, otuuka mu bbala n'ogigula yonna. Ebyali byalulinga sente ziina, naye kati ziina. Anti obulaba bagambye tebajja kuteekamu kasente, osooka owummulemuko. Ate nfe enjala. Ate oyinza bulwaza olyamu naawe, ate tuleke. Tezirabika, tezirabika. Osobola obulwamu 100,000 gy'olyako. Eh, ate ngijiwa? Tugende ku bizinesi, obutindi bwona tulinayo yadde. Tewali, ne bizinesi zaagwa. Completely. Tavern Kiki yagwa. Wasa Events yagwa. Ekola obulimu butonotono wali ofudde omuntu, genda oselectinge, waliwo afudde, baleeta, tuleeta omulambo awo, naye mbaga nga ogenda gikola nga oleeta Lwasa Events, bizibu nnyo. Emmotoka. Hmm? Emotoka. Tewali nemu, ziringa ezajja omuliro. Walina amamotoka. Ee, ga amagulu 10 ago, tewali nemu. Ng'ofuna nezina ez'okuyonjeza otambulaga mu, kubanga twaliko naawe mu